Mwasize mutya baganda bange, balamusiza ndowooza mwasize bulungi. Mujje tumale okukubaganyamu ku birowoozo, abawaga enkyukakyuka, abaagala omukulembeze omupya. Nsooke mujje tumale okukubaganyamu waneeno ku birowoozo. Ensonga eri mu ddiiro si mpya, mwenna mugimanyi. Nsonga etukwatako ffenna tuli Bannayuganda, ate twagala nnyo ensi yaffe, n'ekisinga obukulu twagala nnyo enkyukakyuka, twagala okulaba ku mukulembeze omupya. Kati waliwo ekiri mu ddiiro, waliwo ensasagge y'amaanyi. Ensasagge eriwo ya Eddie Kenzo. Waliwo agambye katumukomerere lwaki yavumye pulezidenti. Omukomerera si kibi, naye mumukomeredde mu mbeera nki? Kino kye njagala twogereko. Mumukomeredde mu mbeera ki? Mukomeredde Eddie Kenzo. Nze ndi muwagizi wa nkyukakyuka, njagala nnyo Kyagulanyi. Buli wenzuukuka ne mbikula Facebook, kyensooka okukebera, nsooka kukebera Bobi Wine agambye eki. Sooka ne ngenda ku mikutu gyonna egy'enjawulo, ne nkebera ku Facebook, ne ngenda ku Twitter, ne ngenda ku mpapula z'amawulire Opera Mini, ne ngenda ku Daily Monitor, zonna ne nkebera Bobi Wine kyagambye. So ndi muwagizi wa nkyukakyuka, naye kino nakyo njagala mukijjukire. Njagala nnyo Bobi Wine, naye waliwo omuntu mu kino ekintu kye tuliko aleese bonna obuzibu okulaba nga social media eri busy. Ekintu kya Eddie Kenzo kintu kinene, muyinza obutakitegeera, ate kintu kikoseza ddala era kireetera ddala ebbwa ery'amaanyi ku struggle gye tuliko. Ate kijjidde mu kaseera nga si katuufu. Kano akaseera ke tulimu, bwe tuba tudduka nga tuli misinde, tunaatera otuuka wali bwe tulina okuwangulira. Kati kibeera nga onaakira okutuuka wolina okuwangulira ate omuntu n'akutega. Kino kye tuliko bwe kifaanagana. Tuli mu kaseera akazibu, twetaaga buwagizi, twagala kubuulira njiri ekyusa abantu, tulabe nga tununula eggwanga, ate ensasagge ziyiikawo ezaawula mu bawagizi. Kubanga njagala nkubulye muganda wange, omuwagizi wa Eddie Kenzo y'omuwagizi wa Bobi Wine. Abantu abasinga obungi abawagira Eddie Kenzo be bawagira Bobi Wine. Ekyo njagala okitegeere bulungi. So ekintu ekyagudde wano ekiri wakati wa Eddie Kenzo ne Bobi Wine kintu kinene nnyo kyakubyewala. Nze nawuliriza akaloboozi, muyinza okuba temukayina nga mwafuna kano ka ku social media. Nze omuntu yansindikira kalamba, Eddie Kenzo bamukubira ndooza nga alina mu buliri, namuwulira nga asisimuka. Kojja omugezi n'amubuuza nti wasize otya? Kwe n'amugamba nti tukyali ku ki? Nkyali mu kalantiini, njivaamu ku Mande ate ntandika emirimu gyange. Omusajja yali yeebase. Ono yamutandikira mu kumurikodinga. Ompuliriza kye nkugamba muganda wange. Ekyagudde ku Eddie Kenzo kyeyataddewo ensasagge eri wakati wa Eddie Kenzo ne Bobi Wine. Eno ensasagge tekosa Bobi Wine, tekosa Eddie Kenzo, ekosa abawagizi abaagala enkyukakyuka. Kino ekintu kinene. Kino ekintu kinene. Kino ekintu kikosa abawagizi, kyawula mu bawagizi. Bwe kireeta enjawukana mu bawagizi, yo NRM yeba ekifunamu. Kubanga Pulezidenti Museveni bye bintu byazze atufugiramu ebbanga ddene. Atufugiramu kutwawulayawula, kwawula mu madiini, kwawula mu mawanga, kwawula na buli muntu. Museveni bw'atyo bw'azze atufuga. Anyumirwa okulaba nga tuliyombagana, tufayitinga ng'eri afuga. Otegera muganda wange. So omuntu yasinze okukola ensobe ey'amaanyi ate nga sinalabako muntu yenna yamunenyeza. Yono muganda waffe ali mu struggle.
gwe bayita kojja omugezi ekintu kye yakoze ekintu kibi. Eno audio yabadde private, tosobola kugisindika mu bawagizi. Bassebo ne bannyabo njagala nkibabuulire baganda bange, ne mukyala we asobola okwogerako wabbali naye nga tekitegeeza nti takwagala. Eno audio kojja omugezi gye yalikodinga, senga kojja omugezi tabadde mu sitwaga kaseera kanene nga tumwetegereza, twaligambye munnyampi waliwo yamutumye. Gwe n'okubira omuntu ng'ali mu tulo asisimuka n'otandikira mu kumulikodinga, n'omulikodinga eddoboozi n'otalifuga, n'ovuma pulezidenti waffe omulamba nti oyo musiru, n'ofulumya ekyo mu public, kumanya ekyo kitegeeza. Ne bavuma omukulembeze omulamba, ensi gwetunuulidde. Uganda yokasi ye mutunuulidde. Amawanga mangi gamufoolowinga gatunuulira Bobi Wine, bonna bafa kwasinze ku Bobi Wine. Ng'ofulumya ka audio akavuma omukulembeze omulamba, mbuyo musiru yali ampadde sente mmeka. Ekintu ekyo kinene. Eyo audio bwe yali badde yakufuluma yabadde yeetaaga abantu babiri, Bobi Wine oba ne mukyala we. Kojja omugezi wano yakoze ensobi, bassebo ne bannyabo njagala mukkirize, mukomeredde Eddie Kenzo naye temunnaba kukomerya ku kojja omugezi. Yakoze ekintu kibi wadde muganda waffe ali mu struggle. Tosobola kulikodinga muntu nga yakava, kubanga nze audio bagimpeereza ku WhatsApp. Omusajja abadde ndozana mu buliri nga yebasa. Yamutandikidde mu kumulikodinga, abadde essimu olwavuze nga recording button yalumye edda, ng'alinga gwe batumye gwe bawendudde. No recording eddoboozi. Eryo eddoboozi lyabadde terina muntu yenna gw'osaanidde kulyesigisa. No. Ne bwe yali badde Ssenyonyi, ne bwe yali badde Eddie Mutwe, eryo eddoboozi lyabadde terina wantu wala we lyabadde lina genda. Lyabadde lina either genda wa Bobi Wine oba wa mukyala we oba olutatuuka, kubanga lye eddoboozi lyawula. Ebyo ebigambo osobola okubigamba munno gwe weesiga ng'okimanyi tagenda kubisussaawo. Ebigambo Eddie Kenzo byakozeseza mu ddoboozi, nkubuulira amazima sijja kulimba. Eddie Kenzo tasobola byogera ku live. Ebigambo Eddie Kenzo byakozeseza mu ddoboozi tasobola nabyogera nabigamba Bobi Wine nga beefeesinze, tasobola. Eddie Kenzo naye muntu atya. Juzi mwamulaba nga ali Ivory Coast, video gye yakola yagamba nti yayogera bwogezi tagenda campaigningira Bobi Wine mu 2021, ne musooka mu mukuba mwamuyisa bubi nnyo, yakiyogera ne kimuva mu kamwa ke. Yamala ennaku nga talya mmere, nayabulako ne waddukira naye atya. Ekintu kyayingira mwakimanyi. Eno audio nkubuulira amazima yajogedde ng'abuulira mukwano gwe, naye mukwano gwe yakoze ekintu eky'obusiru nga teyayita kojja omugezi. Ono kojja omusiru. Eno audio eyawula mu bantu, eyawula mu bawagizi baffe. Nawuliriza eddoboozi n'empuyanga n'emmeme yonna ensinnukirya mu butuufu ekintu omusajja kyakoze kyabadde kibi nnyo. Baganda bange mbalabye nga mukuba nnyo Kenzo, naye kino kankibabuulire. Kenzo ekintu kye yakoze kyapeninga bulijjo. Tulina abakyali baffe naye nga batwogerako, naye nga kyaliwo nnyo, naye nakwogerako ebintu nga n'owomukubira essimu, nkubuulira amazima, akuwa omutwalo naye ng'ate ava kwogerako. Ekyo kya bulijjo. Osobola okwogera ku muntu ate ng'omwagala nnyo. Bw'oba weetegereza eddoboozi n'engeri Eddie Kenzo gye yabadde alirekodingamu lyabadde privacy. Naye kojja omugezi yafuuse kojja omusiru. Ekintu kye yakoze tekyabaddeyo baganda bange, njagala tukikkirize. Mukomerera Kenzo naye ne kojja omugezi mumukomerereko wadde ali mu struggle. Kino ekintu kye yakoze taddangamu kikola. Ate nebeere lesson eri abantu bonna. Ebeere lesson eri abantu bonna. Tolikodinga munno okufulumya kintu. Omuntu watukira okugamba ebigambo ng'ebyo aba akwesize. Oba oyawudde bwewetegereza ebigambo Kenzo byakozeseza temwabaddemu byonna grudge yadda, byonna ebintu byabadde bya kalenti bya mwezi guno, just buloboozi. Musindikira amaloboozi gange tagaddamu eyo nsonga. Ensonga baganda bange mu kino kye tulimu. Eniali mu ye eri wali ekubangala era bino tulwanagana. Abantu Bobi Wine yajja kubuulira unity, teyajja kubuulira kwawula, n'eddoboozi lyawula. Museveni atufukidde mu kutwawula, nayawula amadiini, nayawula buli kimu. Ab'ennakasero abasiraamu tebakolagana na balodi Kampala. Museveni bw'atu bazza atufuga.
kino ekintu omusajja kiyakoze basimo ne bannyabo nedda mukube Eddie Kenzo neno ono omusajja mumubuulire kino kiyakoze takiddangamu muganda waffe tuli mu struggle yemu ne kino kiyakoze kibi nnyo natunulidde Penge nga n'ekyokwogera ku Eddie Kenzo takirina. Penge mukwano gwa Eddie Kenzo, Penge mukwano gwa pulezidenti waffe nga talina kyakkola. Abalonzi abawagira Kenzo be bawagira Bobi Wine. Kino ekintu kyabadde kya buntu bulamu. Ebedda ntunulya buli akola live atukira ku Kenzo. Comment zonna zivuma Kenzo. Tewaliwo comment evuma Kojja Omugezi. Ono Kojja Omugezi ye Kojja Omusiru. Sekulimba muganda wange kino ekintu omusajja kyakoze kyabadde kibi. Nkubuulira olaba mama oyo akugeya ng'ogenze. Naye nga ate ye maama wo n'akwogerako naye nga ate yakuzaala. Ebyo bintu abantu babikoze bantu bangi. Tukutte ku bantu bangi n'omukwatako n'omulaga ekkubo nti munayi wano w'ogenda oyita ogule poloti ozimbe nga ne bwe wamusisinkani yali tamanyi kubala wadde miliyoni 10 n'omukwatako n'omulaga ekkubo naye sebadde wali n'akwogerako mu bakyaliibe naye ng'ate bw'omukubira essimu nti munayi n'ekizibu mpaayo 2,000 n'azikusindikira nga tekitutte na ssaawa ng'enkolagano ekyaliwo mu kyeyamba naye ng'asobola okwogerako. Embeera ya Kenzo, olutalo lwa Kenzo ne Bobi Wine si lutalo lwa dda, luno olutalo lwa nnaku zino, just kadoboozi. Mwawulidde ebintu ebidda byawa awa bino teyayendoosinze kamiliyoni teyayendoosinze kabako ezo nsonga. Bobi Wine yeetisse omugugu yeetisse eggwanga lyonna. Omanyi omuntu oteeka dikiteeta n'akyusa engoye buli kaseera ng'engoye tezikyamutuuka. Omuntu omubooti nga tolina mmundu tolina ssente naye n'oteeka abantu mu kasonda abalina emmundu abalina ssente naye n'obateeka mu kasonda n'obabunya obufo ne basala amagezi agalemesa ekibiina ne basala kakuli n'okulaba nga bakulemesa n'oteeka gavumenti ennamba ebadde mu myezi emyaka 35 n'ogibunya obufoofofo n'etuuka n'okuwandiika ekibaluwa ekikuwayiriza kinnamutaja n'esindika amawanga g'e Bulaaya. Omanyi kitegeeza muganda wange omusajja yeetisse omugugu abali mweno struggle bonna mubalaba muganda wange. Bobi Wine yeetisse bw'omu nkubuulira amazima talina budde buddamu maloboozi g'abantu batali mu kino ekintu. Ekiseera kibi tuli mu kaseera kakugenda kulonda nga tadda maloboozi g'omanyi Bobi Wine bw'abikula essimu ye asangako amaloboozi ameka ayinza okusanga amaloboozi almost nusu 10 lwonna agenda dduddamu oba olowooza Kenzo eka yamuweereza eddoboozi. Natunulidde ensonga za Kenzo nga tezirimu. Ono omusajja Kojja Omugezi we yali tudde n'agamba eddoboozi baleeta lisindika ne lisooka lyawula abantu bonna zinawuliriza eddoboozi n'empulira nga n'omutima gunnuma n'entandika kukankana. Tuli ku struggle ya Kojja dikiteeta mu buyinza bano balese okwawula mu bawagizi. Kojja Omugezi mumukube mukko naye mulekeraawo okuba Kenzo. Kojja Omugezi naye mumukube mukko ayige kino ekintu kyeyakoze kya busiru yatandikidde mu kukodinga muntu olwakubye bw'esimu olwavuze omusajja lwalikutte nga ye press recording button yadikutte namuddemu omusajja abadde neebasa muganda wange ng'owuli asisimuka busimusi nze eddoboozi balimpeereza ku ntandikwa we yatandikidde okwogera naye nga n'ebigambo akyayogera bitono. Ate omuntu yenna abadde mu Uganda ng'ogoberera Kenzo Kojja Omugezi Kojja Omusiru Kenzo badde naye ebiseera ebbanga ddene. Kenzo amanyi obuzibu bwe. Nze siri mukwano gwa Kenzo naye mu followings akaseera akamala. Kenzo alina weakness nga y'omuntu baalina ekyali ekimubulako ngeri y'obutonde nga mu bwongo. Ekyo yali badde Kojja Omugezi akimanyi. Kenzo muntu wa busungu avaako mangu alwana mangu yali muvubuka bikonde mu ddakiika emu yali atudde ne kasuku atudde ngeri Kenzo yabuuka nga yamugudde dda mu bulago. Bigambo bitono tafuga busungu bwe wamuwulidde engeri gy'abadde yatika obusungu bungi. Kino nze nkimanyi ku Kenzo ebbanga ddene ebbanga limaze nga nfollowinga nga ndaba engeri gy'agattamu ebintu bye. Awo otula wansi n'omanyi omuntu gw'odiringa naye n'omuntu gw'oyogera naye naye n'olikodinga omuntu n'oyawula abantu abakolaganye ebbanga eddene. Bobi Wine yakolaganye ne Eddie Kenzo ebbanga ddene gwe n'oleetawo kwawula bwawuzi n'olikodinga omuntu yazze nga akigendedde ng'ogamba musasudde. Kintu kirungi enyali mu yebe erisanyuka nkubuulira amazima gwoba owadde enyali musanyu kubanga biri Museveni byayagala bw'alaba mukubagana mulwanagana yeyongera sanyu naye n'ofunye eddoboozi ne lifiibwa ku social media
abawagira Kenzo n'abawagira Bobi Wine batandika okuva mu bituli kitu kino kibi omusajja kyakoze omwana wange naye mumukweko mumukweko live ngambi mumusomese no tujja kukkiriza abantu bafaanana bati struggle sibe tugenda kugitambuza omusajja ajja kubuulira unity Bobi Wine n'abuulira unity ng'abuulira unity ng'agase bantu siranga kumukulembeza agase bantu nga Bobi Wine n'abatamwagala abamanyi naye tabaatuliranga abawanira mu lujjudde lw'abantu ng'ensiira kuza Bobi Wine takimanyi nti Besigye yakolera Museveni naye omulaba bw'abayogerera mu public nze ne mukwano gwange Besigye ate neiba wange tulina kitufumba nze ne mukwano gwange Mao naye Mao yakakuba emiyungu enneka ng'akubira mu public olaba takolanga ko statement yonna ewulanga bantu kati nga bw'ofunya bino ebintu byawula mu bawagizi enkola eno Kenzo ono Besigye yakoze kintu kibi nnyo baganda bange njagala tukitwale nti si kirungi omwana bwe yabadde ayogera ebintu byabadde alinga abigamba munne so tamanyi nti yagenda biyisaawa bikasukibwa abikasukira eri mu bantu abantu bafune ensasa ekintu kino si kituufu baganda bange ekintu kino si kituufu baganda bange ono omusajja kyakoze ekintu kibi nze ndi kumwagizibwa nkyukakyuka nze ndi kuba Bobi Wine nze Bobi Wine omuntu gwenfolowinga yekka bwenzuuka nsooka kebera agambye eki baganda bange so ekintu omusajja ono kyeyakoze kintu si kirungi ekintu si kirungi tukkirize omusajja ojuonezi yakoze eri Kenzo nga y'omuntu alina obuzibu mu bwongo ekyo tukikiriza okukigaana ayogera ebintu n'ayalira nze mumakinga nze mufolowinga statement zaako yayogera nga yeeri bweru bwe batwalira Lema nti muzaate baana batavuddeyo kumwegayirira muzaate baana batavuddeyo kumwegayirira taliddamu kuyingira ku stage yonna kuyimba Uganda ekyo mwajulira ng'akaaba n'agamba n'agamba kino kyogera siri mutamiivu ndi mulambu bungi naye simba ku stage mu Uganda okuleka nga muzaate azina negayirira wayita wiiki ezi Kenzo yali ku stage ani yamwegayirira Kenzo yani yamwegayirira teyaddamu n'ayimba kikulaga ki bw'amala okukomawo agenze mu State House President Museveni yawadde ssente bwe yakomawo nga statement sigenda kuddamu campaigning sobola campaigning ya Bobi Wine mu 2021 sobola kuba campaigning ya Bobi Wine n'agamba abavubuka mwesonyiwa by'obufuzi politics si business yamwe mugirekere bali ba Bobi Wine bigambo Kenzo byakola yayogera yava mu kamwa ke ng'akoze press conference bwemwabiwulira biba mu kamwa ke kennyini nga discouraging abavubuka mbu tebajoyininga politics yayimba ennyimba bbiri zonna nga za byabufuzi za revolution irobe ne volongoto yali erabidde naye yaliko mu politics nga ayimba byabufuzi tegera kyengezako okugamba yaliko mu politics nga ayimba byabufuzi wayite ebbanga katono nnyo wano mwamuwulidde nti njagala okumenyawo kye nagamba njagala okumenyawo kye nagamba nti siri campaigningira Bobi Wine mu 2021 njamu campaigningira kati buli bwali busungu kubanga Bobi Wine yankulisayo lwe nava ebweru nali nsuubira nti ajja kujja nkulisayo be bamu ku banene be nali njagala be nsobola okwogera poliisi neewulira nali manyi nti poliisi ajja kuntawanyiza ku kisaawe imagine oleka n'omuntu ali ku discussinga ensonga z'eggwanga n'amawanga amalala ajja kulisayo gwe ku airport bwe najja nasangawo Ssegirinya na Furufiga naye ng'ate abusibe nali nsuubira okusangawo abantu abanene abasinga oyo ebyo byava mu Kenzo otegera kyenkugamba so Kenzo nga y'omuntu mumulowoozeeko kitono y'omuntu asobola okugamba era yakoze live n'agamba nti kati ntuusiza nja campaigningira Kyagulanyi bw'anaaba ampise ate ne President Museveni naye bw'anaaba ampise naye mu campaigning kubanga nze ngatta love one love which kind of a person is that gwe tosobola kususpecting nga tono omuntu obwongo bwega buli kyekiwadde ogenza campaigning Bobi Wine kati abawagizi ba Bobi Wine bagambye eki Museveni naye akuyise naye ogenza kulala naye oyogedde kati wa Museveni naye ogenza okugenda yoki osobola campaigningira ba open babiri ekyo mwanyi kirabiko so bwe mutandika okusengejja obulamu bw'ono omwana Kenzo nga y'omuntu si mulamu
n'akola n'afuna ssente n'akulaakulana. Ekyo si kibi, ekyo abantu bakituseko bangi. N'abasibe bafuna ssente kasitwa n'omukisa, omukisa gw'amaanyi guzibikira n'omusibe. Kulabika abantu si buli muntu avuga emmotoka alina essente kimugezi no, omukisa gulina amaanyi guzibikira ino. Omukisa gulina amaanyi muganda wange oyinza okuba totegeera naye era n'ofuna. Omukisa gulina ensige gudde ku ttaka eggimu. Kyova olaba abaavu bawa amagezi abagagga, bawa amagezi bano abaliko omukisa bo ne bakola, naye ng'oli agagga ye mwavu. Naye ng'ate oli agagga wala amagezi agaggawo oli omwavu. Buli kintu kiba omukisa. So Kenzo wadde ensi emulabye akoze ebintu eby'amaanyi naye amukutegeera si mulungi. Kakati ono kojja omugezi kwe yalisinze n'agamba naye omuntu ono nzize mufolole mubwongo tebukukwatagana waya tezikola zino eza Kenzo. Kati osobola kuddira gwekojja omugezi nga kino kyonna okimanyi nofulumya odi efaana bweti. Eyo odi yabalete sana nagenda wa Bobi Wine obadde okutuuka mu makaagi. Odi yeyawula. Okira ku matene wesiga muno n'omubulyako ky'omugambye. Ate era ne Kenzo yabadde alikodinga odi eyo yabadde tasuubira nti ono omwana asobola okukwata odi eyo n'agisasanya ku social media. Ekintu kyeyakoze ono omwami si kirungi. Baganda bange njagala kino mukitwale nga mukitegeera nti kino ekintu si kirungi. Omukojja omugezi ali mu kisago naffe naye yakoze ensobi. Eno odi yabadde tesobola kufuluma mu ssimu ye. Abantu balina ebintu bingi mu masimu gaabwe nga tebisaana kufuna bwemugoza bweni byalina bitono nga babimuweereza bweza naye tasobola bijjayo. Buli Bobi Wine gwe mulaba tulisubalire bamukuba obutwala bamuteeka ggwali. Naye abayo n'abagamba nti bamukuba obutwa open ndo banakola press conference. Waliwo ebintu byatasobola kwogera. Oli Bobi Wine mugezi nnyo ekitenkanika kyasasobola nabba nnyonnyola. Waliwo ebintu nga tosobola byogera. Bw'aba ayogera ebintu Bobi Wine omulabye ebiseera ebisinga obungi talina message gy'akola ng'evvoola ng'avuma oba ng'alina omuntu yenna gw'ayawula. Bobi Wine bwe yali ajja mu kino ekintu kya Sitwagu yasooka kwetegereza Museveni akozesezza factors ki okutufuka lino lino ebbanga. Factor emu ku zo number 1 nyakwawula bantu kyova olaba zaabuulira unity n'ekibiina kyaffe bakira National Unity Platform lwaki kigatta bantu. Ono omwana yayagalwa buli ggwanga. Nkira abaganda bange yayagalwa buli ggwanga. Ono omwana yayagalwa buli ggwanga. Mutegeera kye mbagamba baganda bange. Netiwaaka y'ekyangamu kyaka waliwo agikwatamu naye ne odi egenda kuggwa. Tugenda tunaatera okumaliriza. So kiki kye mbagamba baganda bange. Bobi Wine azze abuulira unity okuva Sitwagu yatandika. Tuli ku kintu kya unity kyazaabuulira kubanga yakitegeera nti Museveni akozesa kwawula yawula mu bantu okutufuga ebbangire ne ffene tubeera nga tulwanagana nga ye eri ali kufuga. Kitegeera kyovula Bobi Wine bw'agenda embalala bamukubira mu ngalo. Tutegeera kye nkugamba bw'agenda wakitula bavunama. Bobi Wine buli wagenda abantu basigala bamukaabira ne bw'aba agenze Museveni gy'asibuka yonna bamwagala lwaki azaabuulira kugatta bantu. Kakati ate ono kojja omugezi avaayo aleeta audio eyo audio eyawula abawagizi ba Kenzo be ba Bobi Wine. Eyo audio eyawulira ddala mu mawanga. Ekintu kyakoze ono omwami ekyabadde ekintu kibi nnyo. Ndabye bedda nsoma comments abantu bali mu kujja naye bakuba Kenzo yekka. Bakuba Kenzo yekka, bakomerera Kenzo yekka ne beerabira nti Kenzo ng'omuntu alina ekizibu tali perfect. Ekyo kizibu kya butonde ekyo tukimanyi. Kati bano bo tebakyetegereza. Kyova olaba Edike ye Bobi Wine teyamuziimu kubanga Bobi Wine yamanyi. Kubanga wamuwulidde ng'ebintu byonna byawoza n'atenda osinga kamiliyoni n'atenda osinga kabako. Ezo nsonga teziriimu. Okitegeera muganda wange kikulaga obwongo bw'omuntu gw'oba odiringa naye. Muno munsi buli muntu badiringa naye mu ngeri yanjawulo okusingira engeri gy'ategeeramu. Bobi Wine amanyi balina okwenda osinga abali ku Sitwagu entuufu abatagirinnye mu bigere bibiri ekirala kiri mu NRM ekirala kiri eno. Bobi Wine amanyi kiyingira nsi mu ddongo. Okitegeera amanyi ani gwalina okuteeka ku social media page ye amanyi ani asaanidde agendako.
kitegeeza gomanyi kitegeeza okuteeka omuntu ku page lero kati nga kamiliyoni oyo n'omusindika ku page nayo kubeera naye selfie n'omuteekako wali ku page enkya naddayo mu NRM naye nemupostinga nti n'abantu be batandise omuddukako. Bobi Wine ali smart, amanya bataddewo omubiri, amanya bali mu sitwaga entuufu, tasobola kumala gapostinga muntu ku page ye. Bano abantu bajja ssente wa Museveni. Bobi Wine bino byonna ebintu abimanya, eno sitwaga agirimu, ali smart nnyo ne gavumenti emutya. Tosobola kumuwa amagezi mbugwe posting ono tewamupostinze, ono tewamwendosinze. No, ekyokukola kimanyi, kino ekintu si kyakumusomesa. Mukyegera baganda bange, kubanga nalabye abantu babiwagira emutuufu biki amanyi alina ogenda kusitwa ku peegi ye, amanyi atateekeddwa agendako, kubanga amanyi abali ku swaga entuufu be baani. Bobi Wine y'omu ku bannabyabufuzi e Kampala abalina intelligence nga kimutuukira mu matu. Amanyi ani atali mu sitwago, ani ali mu sitwago entuufu, buli kimanyi. So tuke kuddawo kupromotinga bukyayi. Bobi Wine asosola mu mawanga, apostinga kabako, tapostinga kamiliyoni. No, muganda wange kino ekintu kinene. Togenda postinga muntu nkya agenda okuddayo wa President Museveni. Omanye ekyawulikika nga Ashbaga kate agenze wa Museveni ne full figure. Ebyo bibayimiryako ne bapostinga mu international community nti ne baali nabo mu kintu kyabwe tebamwesiga, kati nga batandika okutubuusabuusa. Okitegeera, tetwetaaga kwesembereza abantu enkya bagenda tuvaamu batulabise. Twetaaga okubeera n'abantu abali ku sitwaga entuufu, abaliwo ku lw'abantu. So baganda bange, saagala muyingiremu kiri nammwe nti Bobi Wine lwaki tapostinga ono. Bobi Wine gw'okupostinga mumanyi, amanyi ababaddewo ku lulwe, amanyi abakyaliwo, amanyi emitima gy'abantu abo abaasalawo, abaagala enkyukakyuka, abaagala obukulembeze obupya, abamanyi. Eddie Kenzo si alina okutulaga nti ono gwe balina okupostinga, ono gwe balina okuteeka ku peegi. No, amanyi lwaki ono tagenze ku peegi, n'ono tagenze ku peegi, tasosola mu mawanga. Tegeera muganda wange, ate audio tezinaku kwegamba obuntu bwa Kenzo mwabulabe nga buntu tonotono nga temulimu nsonga zaamu. Omusajja azuuka n'asanga kuli audio nga 6. Ekyo kyali kibaddewo n'obikula audio ezimu n'otaziddamu oluusi ng'oddamu bozeemu. Omusajja ali biza ayinza okuba nga n'amasimu nga 3 nga gonna galiko message. Abantu abamwetaaga be bangi. Naawe Kenzo w'omunju naawe ozimba omutima mu tebana bakudda mu audio. Bw'oba olina ensonga enkulu kuba ssimu. Abantu balina budde bwakuliza ddoboozi ate naye adde mu kulikodinga. Ensonga enkulu kuba essimu oba omwetaaga. Naye oli mu kwekwasa bintu bitaliimu, lwaki taddamu meseji zange ate naazibikula. Gwani nga Bobi Wine alina bakwasaganya abali ne mawanga g'ebweru ng'alina ebyokukola bingi. Gwomanye okwetika gavumenti yonna omuntu omu, abantu ne bakoga ne babeera nga bakyusanga oyo. Manyi kitegeeza gwe ngoddawo ng'ozimba mutwe nti banna bakudda mu audio. Bino ebintu byabadde birina kusigala mu nnyumba, omwana agenda biteeka ku social media ne byabya abawagizi bonna NRM neefunamu. Mwe mwawulidde nga ono gundi apostinza ani ono Balamu Mbwensasage 65 roading yabadde amanyi ekigenda mu maaso. Bo muli baabakuba mu ngalo nga basanyuka. Kuba alaba ffeno tulwandagana, bali badde bakwatagana ewamu, ne tutwala omusajja embiro, alaba ate tutandise kweyawulayawulamu. Onagamba I am for Kenzo, kono I am for Bobi Wine, nga mutandika kwevumira awo. Naye ng'eyabira esi yabadde muntu ogwo. Ono kojja yeyita kojja omugezi naye ng'ate si kojja omugezi. Yakoze ekintu ekibi. Audio yabadde ye yali yize engeri gyetuuka ku mukulembeze, oba n'obutamugamba n'afuna engeri gy'agamba omukulembeze nti munaye buno bwe bwenyamuvu bwa Kenzo bino byaŋŋambye, n'oteesa ng'omuntu omukulu. Naye n'osindika eddoboozi ne lisooka likuba abawagizi bonna nga yeerabidde nti eddoboozi lyawula abantu. Baganda bange obubaka bwebwo, naye nga Kenzo mumunenye kitono, kyenjagadde obbagamba nti Kenzo alina problem nga ye omuntu. Ate teriyo omuntu yenna asobola kuba Bobi Wine n'amussa wansi. Oyo taliyo, ne gavumenti ekimanyi. Taliyo, kuleka nga yo yayagala yeekube.
era njagala mbabuulira abawagizi abali mu struggle temuggwamu maanyi kino ekintu kitwala era tulina okigusa. Kenzo tateekeddwa tulumya mutwe. Kenzo mwana muto nnyo ku Bobi Wine. Baby talina kyasobola kukola wadde okukyusa kweno struggle wabula teyo okwettira kaali yaye. Ffe tuli b'amaanyi, tuli obukadde ngaana obunyigirizibwa bonna bwagala nkyukakyuka. Zino miliyoni 4 zo ziri bulungi ziwagira pati eri mu buyinza. Obukadde 40 bonna bwagala nkyukakyuka bwagala kulaba ku pulezidenti mupya. Kitegeera baganda bange. So obukadde miliyoni 4 tezisobola kulemererwa kujja Museveni mu bukulembeze oba kulonda Bobi Wine. So njagala mbeere bagumu ebya Kenzo mbyesonyiwe temubiwabudde. Kenzo mwana muto abategedde kyemutegedde mukitegedde. Kenzo talemera ku bigambo bye. Kenzo baby endowooza kyalimu obuto ayogera ebintu leero enkya n'abyerabira. Yagamba tasobola kuddamu kuyimba mu Uganda ku stage yonna ajja kuyimbiranga ebweru. Era Bannayuganda mbeebazizza nnyo mwebale nnyo kemumpagiddeko siriddamu kuyimba Uganda okuleka nga muzaata neetondedde. Yabadde tategese kivulukololo ani yamwetondera. Yagamba tagenda kuddamu tali campaigningira Bobi Wine mu 2021. Ate Naivai n'agamba mu nsonyi buno bwali busungu nja campaigningira Bobi Wine ne Museveni bw'anaaba mpise naye mu campaigningira. Oyo omuntu muba mulowooza omuntu omulamu. O campaigningira ba opponent babiri. Ogende wa Bobi Wine okube ulaale. Oveyo ogende wa Museveni naye okube laale. Kati abe wa Museveni bagambe ki? Oba matize eki? So mwetegereza obwongo bw'omuntu. Okitegeera? So ontalina balumya mutwe yafuna omukisa n'atutumuka naye si mu bugezi. Ayina ekyamuyisaawo abantu kye batamanyi naye nga si magezi. Nkitegeera baganda bange. Temumuteekako budde. Ayina ebizibu bye nga y'omuntu. Ffe tufokasinge ku kintu kimu kya struggle. Kitegeera baganda bange. So ekintu ekyo mukirowoozeeko. Kenzo temumuwa matu. Kenzo mumuleke alwanagane n'ebizibu bye. Musajja watayinza okuba ayina ekizibu kye. Naye ffe tufokasinge ku kintu kimu kyakujja Museveni ku bukulembeze. Tuzze eggwanga mu mikono gyaffe, tutwale obuyinza, tubeere n'enfuga ey'amateeka, tubeere n'obukulembeze obw'abantu mu Uganda ng'omuntu tafugibwa ku mudumo gwa mundu, ng'ofulumya eddoboozi n'oyogera ekikuluma, gavumenti n'ekuliza n'ekurespondinga bulungi. Kitegeera. Naye siteeno enfuga ey'ekijaasi. Enfuga ey'ekijaasi mbi baganda bange mwebeereremu. Museveni yave mu bukulembeze muleete enfuga ey'abantu ng'omukulembeze mwe mumulonze. Enfuga eyamusibira mu bweni y'abadikiteeta nfuga mbi nnyo. Bakozesa ebintu biri okubeera mu buyinza. Batemula, batta abantu. Kati kuli okutta kubatta abantu mwene kubaleetera okutya ne mubeera awo muli mu bwavu ne mugamba naffe twagala mirembe. Omusajja afuge oba tuli baavu tubeere baavu kasa tulina emirembe mumubeeramu ekyo kya mirembe nga ye eri abakalakata. Okitegeera? Babattira abantu misana ng'ensi eraba ne bakubirwa nga bino ebibeera eno e Masaka ne batematema abantu misana ne basuula ebibaluwa enkya tugenda kutema gundi ne gundi ku makiro ne bajja ne batema nju ku nju. Ebyo byonna ebintu Museveni yabisponsoringa kubateekamu kutya. Mumbeere nga muyo ya mirembe gyokka naye nga temulya. Nga bana tebasoma bwe musoma temufuna mirimo mutunda gonja. Abafugira mu kutya. Bino ebintu by'okutema abantu n'aba LD ne bakuba abantu emisana byonna bipange. Tebiriwo nti byajjawo nti nno mu nsobi no. Bwe bati ba dictator be bafuga bakozesa ebintu bibiri. Bakozesa ssente na kutiisatiisa. So kati n'enfuga eriwo mu Uganda inovaawo twetwe omukulembeze agenda okufuga ng'afugira ng'akolera abantu. Ba dictator tebamanyi muntu yenna wa bulijjo. Ndooza Museveni muzze muli emirundi egisinga obungi. Tatuyitangako bantu atuyita biyenje. I will crush those cockroach. Atuyita biyenje ebiseera ebisinga obungi ffe tetubeera abantu naye nga badikiteeta bonna bwe batyo. Essubi lyabe baliteeka mu mmundu, baliteeka mu ssente. Ssente ze bakozesa okubulaibinga buli avaayo okubawakanya. Kasita olemererwa ssente nga bakusirisa n'emmundu. Bainvestinga nnyo mu by'okulwanisa okusinga amalwaliro, okusinga amasomero. Bwe batyo badikiteeta bafuga amawanga. Bonna mu history genda obasomeko olabe. Bakozesa ssente na kutiisatiisa na kukozesa byakulwanisa. Naye ate ekibasuula kiba kitono nnyo. Tebakira kugwana nsonga nnene. Bw'otunuulya ekyasuula Bashir gwali mugaati kwongeza bbeeyi ya mugaati. Wano Sudaani ekyasuula Amini kwagala kutwala kitundu kya Tanzania kibayita Kagera. Basajja bamusenza kiti ne bamusuula mu kasasiro. Yavuga yiyo mpaka Arua. Gaddafi n'amuweereza nnyonyi ne muddusa Libya.
okuva Libya n'agenda Iraq, okuva Iraq n'ajja ne Jeddah gye yafiira Saudi Arabia. So be bati ba dictator bagenda lwaki ekibatwala mu kimanyi kuba kunyooma. Museveni yazza akyogera lunywe nti akalute kamujja mu buyinza naye ng'alimba yatuuka essera ng'omulonzi takyamuwa kitiibwa oba olonzi oba tolonze yajja fuga bwe bakola. So kuguno omulungi tulina okwebeereramu tabe nga Museveni agenda tuzze ensi mikono gyaffe tubeere ne demokrasi nga tulina ebisanja omukulembeze afuga emyaka 10 agende ebisanja 2 n'omulala ajje abantu baleke kufiira mu office nga ze babatondera abaana abalala nabo bafune emirimu. Eyo enfuga gye twetaaga nga tulina demokrasi mu nsi ng'omuntu yeesalira waani amufuga. So temufokasinga ku bino bya Kenzo tebina makulu, tufokasinze ku kintu kya kukyusa bukulembeze, tuteeke ensi mu mikono gy'abantu. So si mu mikono gya family ya President Museveni n'abantu be n'ekitundu kyewaabwe. Kama abampeere mukisa mubeere bulungi message yeeyo naye ng'omuntu asinga okuba omubi yaleese bino byonna okulaba nga yawula mu bawagizi baffe oyo kojja omugezi ate nga si kojja omugezi. So ekintu ekyo kye yakoze kintu kibi nnyo teyalisindisa eddoboozi eryo mu public mu bawagizi. Tuli abawagizi ogu awagira Kenzo yawagira Bobby. Tosobola kusindika ddoboozi bwetyo okwawula mu bantu n'oggyeko nekino ekyokwawula abantu. Wali obaddeko awo omuntu ne mwawukanamu omwezi gumu oguddako ne mukwatagana. Ekyo kibaawo bulijjo muba bamukwano ne mufunamu obutakkaanya for 1 week. Olaba ne bembeera bafumbo era mufuna obutakkaanya for 1 week enkya ne muddayo ate ne muddayo ng'abataabadde. Kubanga Kenzo ne Bobby Wine bawangidde ebbanga ddene tebayinza kwawukanira mu mwezi gumu gwa butaddamu ddoboozi lyo nabutaddamu message zo. Naye omuntu n'obeera nga tosobola kukosa common sense oyo kino kye ngenda okukola kigenda kukola ki? Bino ebintu bye bavumye omukulembeze waffe byannumye tosobola kuvuma mukulembeze waffe nti musiru. Basebo ne banyabo, there is a difference between forgiving and forgetting. You can forgive somebody but it is very hard to forget. Osobola okuhaginga omuntu n'omuhaga naye nga kiyakola tosobola kyerabira. So ebintu ebyo byanjawulo. Kati ebintu bino ebyavudde mu Kenzo goloza Bobby Wine yabitutta atya? Ali musonyiwa ne tasobola kwerabira nti yamuyita omusiru mu maaso g'abawagizi, mu maaso g'ensi yonna, mu maaso ga famire ye. So ekintu ono kojja kye yakoze kyabadde kibi nnyo, kyalese enjawukana wakati wa Kenzo ne Bobby Wine n'abawagizi nabo ne beekubamu enjawukana. Ekintu ekyo yakoze kibi nnyo era twongera okivumirira fe abawagira enkyukakyuka oyo kojja omugezi akome ku kino. Mweraba Mukama